uchali ku Ugandan lifestyle, amanyi anze sigawa Morishid, okuweleza. Goe na we nata na subscribinga, posharinge, family yongero geja. Mchisera chineno, ntu sena maulile, agomu chala Anita Fabiola. Anita Fabiola, oluvanyuma lw'okufumbirwa omwami we mubiru, mukumi bili mukumi na munana. Eranga mchisera chineno, bamaze mbufumbo emyaka esatu weddu. Eranga mubiru kumi na muenda, twalabaka omukolo omutonotono, nga bajaguza anniversary yaabwe okuweza omwaka omulamba mbufumbo. Mu kiseera kino eno ali mu kutoba, ali mu kulwana na kufuna mwana. Fabiola oluvannyuma lw'okufumbira omwami we bayise mu bulamu obw'essente, omuli ssente, omuli buli kimu. Naye mu kiseera kino eno ali ku ddagala abs gyeganda, anoonya lubuto, anoonya mwana gw'anaazaalira omwami we mu biro. Nonno yo buzibu abutadde ku kyokozesa contraceptives. Zino eno nonno za bika bingi mu abazimanya abakyala, enzaala y'ekizaala gumba abaana okuba batono w'ebityo, abamu family planning mbufunze. Mu kiseera kino eno ye esira kwalitadde nti yagikozesa nnyo mu bufunze n'emwonoona system. Kati nonno bwe twogera ku contraceptive abamu tebakitegeera, nsobola okubannyonnyolamu kaakatono. Contraceptives neno za bika bingi, kisinziira ggwe ky'oyagala. Waliyo ez'emyaka ebiri, esatu, ena, etaano, paka ku kkumi n'okusingawo, n'oba oyagala obutazaala tekisoboka. Waliwo contraceptive ze bayita eza contraceptive implant, nga zino eno mwatu zisobola owangalira ddala paka ku myaka esatu. Omuntu yenayina yina azikozesa kino akimanyi, zisobola owangalira ddala okutuuka ku myaka esatu ng'omuntu tafuna lubuto, nga ne weweekejja otya n'owookola otya nga teluyina we luyita, n'obeerawo ne intrauterine system oba soziyita US. Zino eno intrauterine oba intrauterine kyonna kyonna kyoyagala kyosooziyita zisobola owangalira paka ku myaka etaano. Myaka etaano ng'olina omukyala ng'okozesa zino US nga tofuna lubuto oba nga tafuna lubuto, neweekejja n'omutwala mwane munu oba wakamukuba embaga ne mugenda oba kusere n'oba wa, naye nga teruina we luyita ng'ali awo tazaala. Waliwo endala bagiyita female sterilization, eno basiriza amajigo n'obanga togenda kuddamu kuzaala, yo ya permanent. Ng'oba ozaddeyo omwana wo omu oba babiri, ng'olaba bakumala awo w'okoma ng'ogenda. N'abasajja gyekiri bakita male sterilization, amajigo ne bagasiriza ne gaba nga tegakyasobola kufunisa lubuto kuzaala mwana yenna yenna yenna. Kitegeeza gwe nawe ne yakigezaako, tebusobola kucya ku makya omukazi n'akulimba nti ze munnange ndi lubuto lwo nsuubira omwana. Era nammwe abakyala ng'oli eyo ng'osuubira osiba omwami olubuto, oyinza omusiba nga yakazaala abaana nga kkumi ng'akimanyi amajiige yagasiriiza tagenda kuddamu kuzaala mwana mulala, kati gwe n'ojja nga tomanyi ki ky'olumba. Ne bakugwiramu bwereere. Kati omukyala eno Fabiola we neewuliza nti kitegeeza yakozesa ezimu ku zino methods, n'olaba nti mu kiseera kino eno tasobola kubeera ng'afuna lubuto. Abamumanyi emabekako mu byafaayo bye bo baali bamulabanga omukazi eyeetunda malaya, naye bano ab'ebbeeyi nga balaga nti ali anda omukyala Zari Hassan
naye mu kiseera kino eno abadde mu fumbo nga bwe nkunyonnyodde ow'omwami mu biru era nga bali mu bufumbo bwabwe obutebenkedde era nga baagattibwa si mpeta wabula kwali kwanjula kati mu kiseera kino eno banoonya mwana naye bwe neebuuliza nti waliwo engeri nnyingi nnyo gy'osobola okozesaamu contraceptives zino waliwo ennyangu oba waliwo artificial family planning ennyangu z'olaba waliwo ezirina ky'osanga nzibu naye waliwo nezi artificial kati omukyala nga ggwe ng'okimanyi nti osobola okwetaaga abaana mu future mu biseera byo eby'omu maaso kitegeeza osobola okuba mu mwoyo w'amagezi n'olowooza n'ogamba nkikoze ntya mu ngeri ki wenyinza okubeerawo nga sizaala naye nga nsobola okukola ki nga nsobola okwegatta n'omusajja omulala oba tugenze life oba ki kyona kyona kikiri waliwo abakozesa kondomu zino eno zikuyamba okuziyiza newankubadde teba 100% sure nti toyinza funa lubuto naye kisobola okuyambako nekikuziyizaako waliwo kati gw'oli wa sente n'abasajja emabekako badde otambuliramu ba sente kitegeeza osobola ofuna omusajja waliwo obupiira butandikira ddala okuva buno obwa gavumenti waliwo obw'olukumi ebbiri omutwalo gumu kitundu n'okweyongerayo kitegeeza osobola n'okweroboza n'osalawo ki ky'oba okozesa ne kubanga oli oba wa mubiri gwo waliwo obuweke obwa peer plan nonno buneeno abakyala bangi nnyo babukozesa nnyo bw'ogenda mu famasi osooka kasanga ku 12 then waliwo ne buno obuva e Bungereza bwakakaaga obuweke buneeno buyambako ebiseera ebimu mu kuziyiza olubuto nti omuntu yenna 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 bw'oba nga toyagala kufuna lubuto kitegeeza every day toyina kumisinga oba oyina okumira akaweke kamu kamu buli lunaku nga tomisinze awo olubuto lwa terulina weyinza kuyita naye ate abalala tupulanizi zino eno bazikozesa nti ziyambako okubalansinga hormones omuntu yenna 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 ng'ovudde okubona abakozesa apozi biki webityo oyinza oga bandoga bandoga nziringana mu nsonga omanyisa nti tezibalansinga oluusi kiva ku muntu nga hormones ze tezibalansinga n'omulaba nti leero amaze omwezi mulamba n'ekitundu nga tagenda mu nsonga n'amala emyezi ebiri nga tagenda mu nsonga ng'obuzibu buva kuba nti hormones ze teziri balanced so okusobola okukozesa buno bu pill plans okumala ng'emyezi ebiri nga buli lunaku omira kamu ku kamu kamu ku kamu ababimanyi mubimanyi w'omalako bw'oti saiko omwezi mulamba waliwo buli eri obumyufu obubeera busembayo wansi era nabwo oba obutandise omerako kamu 2-3 n'otandikira okukola ki okugenda mu nsonga zo so nga te oba otandise okumira n'otandikirako obwo obumyufu ogenderawo mu nsonga naye oba oyagala okubalansinga omunzizo nakyo kisoboka osanga omukyala Fabiola bino byonna byonna yabigezaako nate era ne bigaana naye kati ensi bwe yatuuka bintu bingi nnyo bye tusobola okukola nga tetugenda kweremesa kuzaala mu future nga togenda kujjamu mbuto nga togenda nnoonya mwana ng'osobola okubeerawo nga tofuna lubuto naye era nga w'oli ng'ate era weegatta olaba n'abannaffe nti omuntu nga talina siriimu asobola okwegatta layivu n'omuntu alina siriimu wano nonno asobola okukozesa kye twandiyise pre-exposure prophylaxis lulimi lusawo pre-exposure prophylaxis kye twandiyise PrEP zina eno nonno mpeke PrEP mpeke zimiribwa omuntu nga maybe oyina patanawo alina obulwadde oba mukenenya naye nga mbutuufu toyagala kwegatta naye ng'okozesa oba kapiira oba ki kitegeeza osobola
okubeera ng'ozimira obanga ali ku ARVs nga buli lunaku omira empeke empeke such that n'oba wegase n'omuntu omulwadde tegusobola kukwata naye ng'ate gw'oli mulamu kino nno okubeera ku safe side okikola okumala emyezi ena ku mukaaga n'omanya nti kati n'omisingamu olunaku lumu tewali buzibu bwenyinza funa osoosigalawo ng'oli mulamu abasinga obungi mumanyi pepu pepu ono bamukozesa nnyo naye abasinga abayisa bubi abaloosa ebirooto ebibi abasajja mwenna n'abakazi abali bamukozesezaako mukimanyi pepu ezo pepu post exposure wetwandiziyise pepu post exposure kitegeeza nga tonnalabikirwa kali kawuka zikola ozimira within 72 hours toyina suka waawo abakazi bonna abeetunda baani osobola ozikozesa sente nkwa advise kutandika kikozesa but tulaba engeri omuntu gy'ayinza okweziyizaamu ebintu ebimu such that n'olemererwa ofuna obulwadde obwa siriimu n'olemererwa okutuuka mu future n'otazaala n'abangi bakozesa empeko nyingi nnyo obutazaala waliwo abakozesa obuweke buneeno postino postino ndozezisinga okukola ku bantu abasinga lwakubaza bbeeyi ziri enyinga wakati w'ogumu akakaaga n'emitwalo ebiri wano mu Uganda waliwo ne buno obuweke obulala eve ababumanyi mubumanyi busobola okuyambako okuziyiza okufuna olubuto kati omukyalo ono Fabiola simanyi ye kiki yakozesa simanyi kikyamwonoona eddagala erisinga liba ne side effects naye womanya enkozesa yaalyo etuufu osobola obutazifuna kati awo nze naawe simanyi oba yatandika olikozesa nga muto nnyo n'alirwako kyeriva lyamwonoona kati awo ebisigadde katusabe busabi Katonda asobole omuyamba afune ezzadde nonno weyakyaliddeeko eddwaliro ly'obwannakyewa entinda eno gye yasangidde oba gye yasisinkanye medical doctor n'amunyonnyola ebyo byonna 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 awo nonno n'abeera nga ebibye si birungi mu kiseera kino katumusabire Katonda amuyambe asobole okufuna omwana oba olubuto nga bwe yasalawo okusitolinga n'aba mulamu ogwo obukadde katumusabire nsigadde nze Ssegawa Murushid ku Uganda Lifestyle era nga nkoze ne Edgar Wycliffe Sale.